Nateesa balaba taliwo ne batubunzabunza. Nakola ntya nze balaba taliwo ne batubunzabunza. Nakola ntya nze balaba taliwo omulongo omuwanvu. Taliyo nkabira mukwano. Taliyo omwana wa Ireni. Taliyo nkabira Muteesa. Taliyo omulongo omuto. Abantu sabu gezo duka kubeki nanasi kama wangi mbadde sidduka sebo obate totukokolaki bwe mpulidde ng'oboggola ne neekanga era mbadde nsitukanga ngenda mukama wange katusi wanje nkuyisa emirundi emeka emirundi giwezeeko mukama wange katusi tewali bateekwe n'ontuula mu kifuba nedda mukama wange tewe oneraliikira we katusi ontude nedda oli nomupangisa omupepeya nedda tetulina kye tubadde tugira mbadde mubuuza nti omukulu gyali nannyini mayumba nga nina ebintu byenjagala sookojje ninaawomerera nedda ssebo mbadde mubuuziza ekigundi ekisinza omumusesa engeri gy'ogula ebintu wano n'engeri gy'okwatamu abakozi katosi naye bate mukwano kwange katosi bw'okuntuula mu kifuba amazima ga katonda muggulu katosi kenzula ng'oba toyagala kuntuula mu kifuba katonda mu ggulu ofeera mu kitooke kyagonja siyinza kulyamu lukwe nze nannyini mayumba omumanyi oli mukwano gwange nina ebintu biringanga bisatu bye mbadde mubuuza nga byakisajja naawe ate nga siyinza bimugamba nga mubuzaabuza nina byannyinaze ebyo bibiri ate binyirira era nagambye nti nayagala dde obeere mukoddomi wange nze nkumanya oli musajja alina ssente omusajja ow'obuvunaanyizibwa alina amayumba tosobola kulemera kulabirira mukazi oba toze mubuuza oba kyenti mbadde zize mubuuza oba gy'oli ate tonakutunulira dda nindebanka alinamu amakesi lwako era mbadde neewuunyisa lenga ddala mutuufu katuuse okuntuula mu kifuba landlord gwa wange akati naye byanyoko osaagala nga bikufaananya ennyinta eringa lumundu omulinyire mulyanko nedda tebanfaanana bafaanana maama eyapyo mpanfuwanfu balaalolaalo bombi naye twalako omu tukole pwe tuti byompipimpi ate onoofuuka ya nina caca olina caca oyo omupangisa